abantu bejinja bakeredde ku bunkenke olwa poliisi n'amagye ebiyiriddwa mu kibuga kyonna. Ebimotoka bimbamba nabyo birabiddwako mu bifo eby'enjawulo okwetoola ekibuga. Poliisi zibye amakubo gonna agenda mu kifo ekimanyiddwa nga Damwaters. Aba DP bali bategese olukungaana olw'okwegatta. Bannaddiipi abakedde mu kifo kino okuteeka olukungaana kibaweddeko basanze nga poliisi eyiriddwa mu bungi. Ssenkaggale wa DP Norbert Mao yasse mu kifo kino n'ategeeza nga poliisi bwe baali bakitegeeza olukungaana luno. Abasirikale balabiddwako nga beenyoola n'aba DP abakedde mu kifo kino era nga nabo bakwatiddwa nga kuliko ne Norbert Mao. Bannaddiipi abalala okuli Sulaiman Kidandala ne Samuel Lubega Mukaku bakumidde poliisi olw'okubalemesa olukungaana lwabwe. Kubanga tuli bannayuganda abasoga abatoola abanyolo ffenna twagala ebintu bino. Kyakusaayibwa nnyo luno olukungaana si lwe lusoose. Olukungaana lwa kutaano lwatandikira Makerere ne tubeera n'olukungaana olwali e Mukono, Eggulu ne Masaka. Era nga mu nkungaana ezo tubadde nga tukola ekyetaagisa okugoberera amateeka. Omwogezi wa poliisi Jinja Diana Nandawula ategeeza nti poliisi teyinza kukkiriza lukungaana luno kubanga balutegese tebaafunye lukusa. Tebayise bulungi mitendera mituufu. So ku ssaawa eno abamu ku bakulembeze ba DP tuli nabo wano ku CPS okuli pulezidenti wa DP Mao. Ng'obudde bugendirira abamu ku bannaddiipi bakugende ku poliisi okulaba nga Mao ayimbulwa. Abamu ku bano poliisi bakubye emiti gya ggaasi owa buli kika olw'okuyimba ennyimba ezibasoomooza. Tiyagasa omulala bamukubidde ku Lubasi Road abadde okikola banamulire ku Space Cafe nga bagobawo abantu. RBC Paul Nkulu olukiiko olw'edda wagize ne bakungana nga muwafuluma ne baddamu ne bayimba olwo n'ambafuyira mu maaso. Bannaddiipi abalala poliisi balemesezza ne bakuma ebipiira mu luguudo Mwasanjala oluva ejjinja okudda eyiganga. Embeera yemu etabudde n'abatuuze ku luguudo lw'ennyika Katosi ne bookya ebipiira n'okasuka amayinja mu kkubo. Bebega Ivan, Donald Kye, David Musikali Yankolo ne bakusakidde eggulu eno ku Lwawukedde TV. Jamani, gweddamu okwatako obukwasi olabe.